mubunafu bwange, mubuteesobola bwange, mukwewalula kwange, omwo mwempeerereza Katonda. Omuntu yenna alinda okubeera perfect okuweereza Katonda weerimba. Waliwo ekika ky'abalokole abalinga Sawulo. Sawulo yanoonya Mukama, yali musajja mulokole, yali musajja Muyudaaya, yali ava mu kika kya Benyamin, ye mwana wa Yakobo asembayo. Omusajja oyo Sawulo bwe yanoonya Mukama n'atamuddamu, n'agenda mu ssabo ebyokuyiga biri bibiri ebyanjigirizibwa mu kkanisa. Byonna byembabuulira ky'ekitabo kino, kyembeera nakyo musumba Sara ng'abuulira, Pastor Victor ng'abuulira, Pastor Asha ng'akola ki. Kyovola mbijjawe mbireeta, nammwe mumanye abaagadde, kubanga bino byakwagala. Bw'oba toyagala, bw'oba oyagala, wuliriza. Bano abaali ku Sawulo baamanya batya nti wakyaliyo omulogo. Musumba Sara agamba Sawulo yali yagoba abalogo bonna mu ggwanga. Kitegeeza, bano baali bakyagenda mu ssabo. Bwe baalaba Kabaka ng'asobeddwa, be baamugamba nti eri ente tewaliyo omulogo, ne bagenda. Abalokole bangi abakyamizza amakubo gaabwe kubanga banoonyezza Mukama n'ababula. Ate nno ng'ali kumpi awo abadde akyagezesa mitima gyabwe, kubanga Mukama atukema n'atugezesa n'atulumya enjala n'ennyonta, alaba oba emitima gyaffe ginyweredde ku ye. Naye bw'abulamu eddakiika bbiri ng'otagala. Mu bunafu bwange, mu kusaba ngezaako bugeza, si lwa maanyi na buyinza wabula olw'omwoyo omutukuvu nga Zaakaliya bw'agamba. Baganda bange babula, in challenges, weaknesses, problems, lack, rejection, abuse, through that you build foundations of salvation. Matayo musanvu. Tutanika kuminyo abili mwe mwawo. Omusinji, nguzimba nesi, oruwazi terusi mikamu. Ninobu nafu, obuve wafe. Ninobu nafu, obuli mobili gwange. Na embyo namwe mvumiri ya ntio munafu agamenti ndi wa amanyi, migojeje jimponya. Nenkora, nenfa muwasi, nenzila muwasi. Nenfa muwasi, nenzila mubadi. Nenfa mubadi, nenzila mufeya. Nenfa mufeya, nenzila mugudu. Nenfa mugudu, nenzila mubeta. Nenfa mubeta, nenzila mubesti. Nenfa mubesti, nenzila mwekiserinsi. Paka mwabana ase. Kubanga, Josefu, omu kubasaji abasi ngo kutagana. Yazaro umana asoka bamuita Manase. Manase, mululiudaya Manase, chitegeza, Katonda. Ane, yate lwaki mbabuulira. Kangende wano mbasomere. Mujja gamba, Dr. Tia tulimba. Nze sibalimba. Yetu some wano. Genesis 41, jino olwa 40. Abaana babiri ne bazaalirwa Yusufu. Omwaka ogw'enjala nga tegunnatuuka. Asenaso omwana wa Petofali, kabona we Boni bya muzaalira. Yusufu n'atuumya omubereberye erinnya lye Manase. Nti kubanga Mukama neerabizza okutegana kwange n'ennyumba ya kitange yonna. N'owookubiri n'amutuuma erinnya Efulayimu, nti kubanga Katonda yanjaliza mu nsi eyo okubonaabona kwange. Owulira? Ky'ova olaba, kirungi nnyo omulokole okucekinga erinnya lyo, kubanga erinnya lyo alikuwaba n'amakulu waaki alikuwadde. Waliwo ensonga lwaki baakutuuma Nannyanzi. Waliwo ensonga lwaki baakutuuma Kafeero, kubanga ono yamutuuma Manase. Among men, Katonda neerabizza okutegana kwange. Abraham, ne bamutuuma erinnya erina amakulu. Ishmael lina amakulu. Israel lina amakulu. Jerusalem lina amakulu. Joshua lina amakulu. Yeshua lina amakulu. Paul lina amakulu. Peter lina amakulu. Bethlehem lina amakulu. Nze nzimba obulokozi bwange nga ntunuulidde Katonda. Kyovola bamfisaawo akadde ne nnyingirira ebivumo, ka Yesu akatono musumba Sara kampadde, ne nzija ne nkabagamba ennaku n'ebasiikuuka. Tolinda kufuuka mutuukirivu. Tandika leero okuweereza Katonda. Okulabula Bannayuganda mwenna, mulabulwa ku apps ez'enjawulo eziguddwawo abafere ku mitimbagano egy'enjawulo, mwe bayita okufera abantu mbu bawola ssente ssaako n'okutereka nga beeyambisa ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu wamu n'erinnya lye. Mutegeezebwa nti Hamisi Kiggundu tawola ssente era talina ssente za muntu yenna z'atereka. Omuntu yenna akugamba nti jangu otereke ssente naffe Hamisi Kiggundu yatulagidde, oba nti Hamisi Kiggundu yakikola, kya bulimba, kya bufere era baagala kubba, tuteekayo ssente zo. Beera mwegendereza. Hamisi Kiggundu taina apu yonna ewola sente oba okuzitereka. Buli apu yonna gy'olaba ku mutimbagano ng'eriko ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu, abo bafere babbi, totekayo sente zo, bajja kubbira bwereere. Beera mwegendereza. Tolinda kola bingi. Katonda wa leero, kubanga olw'enkya tomanyi oba onaakola ki. Onaabeerawo leero obulamu enkya kufa. Oluvannyuma lw'okufa waliyo omusango, waliyo emiggo. Bwe tugenda amaaso wano nga tusoma
abantu abagamba I prayed, I fasted, I gave, but I don't see anything. Ne church nenjivamu, muganda wange nkwegayiridde. Damu amanyi ogumo omwoyo. Kwate ngule yodde, mkwate ngabo yodde mwoyi muke. Oboli werere imuka, katonda mulamu, echisache chija. Paka lwaliva kunseyo, kuntebe yomu, echisa. Mkasori vamu obulamu, chovola fedusa bida bafu. Kwango mtu wabafuda, wabafude. Nebo musiba, nebo aba Yesu. Abata chaina buyinza buchusa, kupaka katonda mwesi kwa. Echigambo chichayoke na techisaza, mwade nyuku temu, tevako. Mm-hmm. Netugamba, netugena no masa, netugamba. Nti. Njagala bw'ofuna akadde ogenda osome ku byawandiikibwa. Waliwo omuntu Bible ng'ekalubirira okusama. Kale njagala otandikire ku byawandiikibwa bino by'okubuulidde. Mukama ajja kubaamu kyakukola atya? Numbers okubala 12 nyolo okutaano. Okuva 23 nyolo omwenda. Okuva 33 nyolo omwenda. N'okuva 14 nyolo 22. Olubereberye 35 nyolo 22. Okuva 13 nyolo 2 mu olumu. Isaiah 19. Revelation okubikulira 3:12. Abefeso 4:11. Abaroma 12:5. Abakorinso ekisooka 12:4. Stand in your calling faithfully, kagwake kaguzikire, setani kawanika omukira, enjala keje kabakuvume towanika. Genesis 2:2 nyolo 9. Abalevi 3:10 n'olumu. We all do these things, but faith is key. If you don't want, if we do these things without faith, it's a sin. Psalm 8:2. Jeremiah 2:3. Netugenda awo njagala bagamba ebyawandiikibwa. Netugenda Matthew 7, Matayo 7. Abakorinso ekisooka olunyiriri luluno olukorinso ekisooka esula ekuno olunyiriri lw'abiri. Genda osome Bayibuli Genesis 5:9. Ebizibu weebiri, emitawaana, abakunyigiriza, abakuba, abakucyojja byonna bijja kujja. Naye Matayo 7, ennyumba bwe naaba yazimbibwa ku lwazi ojja kubanga omusajja omugezi. Ebintu bijja kujja ng'osekerera bisekerere kubanga bye birina okujja. Biro binyweza omulokozi mulokozi, omulokole mulokozi. Fellowship, genda mu church okungane ne banno. Tosiri waziwa kulimba mwe kanize kanisa mumbera waka. Bible study, kwata Bible yosome, eteka alia feriga amba ku church, bobato kola sura 8, bobo kola sura 5. Okole nonozo waka tonda, sente, okuwayo mkono kuku ino kubanga kukulanga kuruwana, kubana zon talo mkama igirize mkono jafo kuruwana, okuwayo chimweche 10 si changu. Okwene nya, mukama nsasiro obubi bw'enkoze, obubi bwabe waffe, obubi bw'enkoze, obuli mutima gwe simanyi, obwekwese, obwaba mulirwana, obwoku mulimo, okusaba, okusiiba, okuyimirira mu butuukirivu, standing right, okusaddaaka n'okweyawulako, omuntu ateyawuddeko takulaakulana, ky'ovola mukazi bw'azaala, bamutwala mu kasenge n'azaalireyo, tazaalira mu kkubo, era omuntu bw'azaala ku kkubo omwana bagamba mutaka lugendo, omukyala babaana tokufumbirwa yeyawulako. Omuntu wabage na mukayu ya wala kuchita zangena kukole mirime jenja ulu. Bwobona kukole mirime jenja ulu mwusi. Learn how to separate yourself from others. Go back to church. Toluwa okungana. Stop watching online services. Be with the physical Bible. Tuono na mumubiri. Tetuono nila ku online. Watu tuono nila mumoyo. Ebibale biku firi demunda. Bibinyo. Kubanga buli omwa ina talent. Ngabo olaba Romans 12 nyolo 5. Buloba ina talent. Bera ne mentor. Aine ekyambalo ekitukuvu. Bera wansi w'omuntu. Aliko obuyite. Aliko ekyambalo ekitaliko mabala. Bobera wansi w'omuntu w'omusiru. Nawe ogenda kubera musiru mudda. 1 Corinthians 12:6. Nemba siwulirawo. Mubere bulungi. Kana zo bagamba. It's on the word of God. Ereta great results. Mulambo mwana w'omuntu. Webata ina Roma mumutima go. My dear, my sister, my brother. Oli mkasera kazi. Chari chigambo. Echato ndenseno. Chari chigambo. Kana binenda betula ba. Biava mchigambo. Tuakole barua chigambo. We are the product of the word of God. Hallelujah. Tuazaliwa na chigambo. Tutambulira mchigambo. Na yoru walero.
kasta word of God. Eburwa rumu mudambura mbo. Kupanga where it is say, the chaos of the world. Where alikiro bukagabu encha. Where ikira ni anakuwasa. Where the future never etia. Hallelujah. Abantu baji. Where ikira nebe tumetutamanyi. Where ikira Christmas. Where Christmas inari achi. Utazo jake mkuna omwezi. Antubela likira. Pane ngaa nkuse. Emiaka jigenda. Aniaka na kumpasa. Pane ngaa ndudewo kuzara. Pane abantu mwela likirira. That's why word of God. Taina space mburambu wa mwe. Kubanga mubara. Chobora ba. Temito na mtu biafuni ya wa word of God. Temiso wala kuwanga lago mazima genjo gera masenge je. Kama mkuru kuthrone. Mila koyo na. Itavudemu the word of God. Eye rifeke. Eye rifeke.